gwe omulungi yali ku Bukedde TV nkwaniriza nnyo buli owulira engomezo omanya omanya nti essaawa ziri 10 n'ekitundu era nga pulogulamu ekitiibwa kya Buganda yebeeyingiddewo nga n'omwanjuzi nga bulijjo nze Junior Sadati tubuzaayo ennaku mbale bubaze okubeera nga tutuuka ku mazaalibwa ga Baffe naye jjukira nti ng'emikolo gino teginnabaawo wabeerawo okudduka emisinde gino Baffe yasiima n'agiteekawo nga tusoloozaamu ensimbi ez'okujjanjaba bamaama bannyinaffe abalina ekirwadde ekya fistula oba kiyite ekirwadde eky'okutonnya. Wondabira wano nga twatindize olugendo ne tukkirira e Masaka mu Buddu ekitovu era nga tumanyi bulungi nnyo nti abadde abasinga eno gye bajjanjabibwa. Biki ebiriyo? Y'ensonga lwaki yatuleeseeyo. Gamba nti wekumire ku Bukedde TV byonna mbikutuuseeko ate era obitegeere. Ali ku Bukedde TV mprogramu ekitiibwa kya Buganda saawa eno tuli n'oweekitiibwa Minister Ssekabembe katubuzeeko n'atera tugende mu maaso mugadde wange abakulira ku TV babuuze kero beyanjulire bannange njaga okusinziira wano ku TV yaffe enganzi ya Bukedde TV ewa mukwano gwange ennyo nfiira bulago Robert Kabushinga akoze emirimu egy'ettendo mu ggwanga lino njagala okulamusa Obuganda bonna Bannayuganda bonna abantu ba Ssaabasajja Kabaka mwenna nga sibasosodde mawanga gammwe mu ngeri yonna yonna mu ddiini zammwe ne mu langi zammwe. Weewaawo Minister, bwe twogera ku fistula abaffe tutegeeza ki? Bwe twogera ku fistula mu bufunze ffe ng'abatali basawo naye ng'abavuddeyo okwegatta ku nannyini nsi eno mu kiragiro kye nga Kabaka wa Buganda tuba tutegeeza ekirwadde ekyo ekitawaanya bannakazadde b'eggwanga lino bannaffe abakyala nga mu lulimi olwangu ekigambo tekinyuma nnyo naye kyandibadde kiyitibwa oba oliawo ekirwadde eky'ekikulu kuto nga kye kirwadde bannakazadde b'eggwanga lino kye bafuna mu kiseera nga bagezaako okuzaala naddala abaana bato abatanneetuuka oba n'abo aba baluddewo ennyo mu ssanya mu lutabaalo luno olw'okuzaala bwe balwawo ennyo bafuna ekizibu ne baba nti takyasobola kusiba musulo oluusi n'obubi n'ebintu byonna ebirala nga byonna byonna tebifuluma bufulumi nga bwe tulabye bwe tulambudde bannaffe bano ab'ekitovu hospital abalwadde Ssaabasajja Kabaka bantumye okulaba n'okutunuulira ssente z'abawa bwe zikozeseddwa. Mu Buganda ne Uganda okutwalira awamu tuyina ebitundu bingi era nga waliyo amalwaliro mwasalawo ensonga ki lwaki mwasala okujja kitovu mu Masaka? Twasalawo okujja ekitovu mu malwaliro amangi mu bitundu ebingi era nga bw'oyogedde okusookera ddala esitwali lino ery'ekitovu babadde basaale mu lutabaalo luno tetugamba nti amalwaliro amalala tegafuddeeyo emulago bafuddeyo era bakoze omulimu gwa ttendo naye twatunuulira amalwaliro agali ku musingi ogutali gwa gavumenti amalwaliro agali ku musingi ogwa nakyewa amalwaliro agali ku musingi ogw'eddiini ne tulaba nti amalwaliro gonna gonna gano bwe twatula mu lukiiko lufuzi olw'Obwakabaka ne tugamba nti katugende ekitovu tetuli wano olw'okuba Katikkirwa muzaala Buddu ne tuli wano olw'omulimu ogw'ettendo abantu b'ekitovu gwe bakoze ng'emyaka gyonna batukoze bulungi ssente z'abantu ssente z'abannayuganda nga bwe tuzibawa bwe bazikozesa ne bakira nawo nabo bennyini ne bongerako y'ensonga lwaki tuli ekitovu wano. Weewaawo tweyanza nnyo. Kitovu asangibwa mu Buddu mu Masaka jjajjange owe Bunnamwaya owe Mukono owe Mbalala aganyulwa atya mu nteekateeka eno? Muganda wange oyogedde ku we Bunnamwaya owe gundi naye tuli wano n'ab'e Busoga tubalabye bonna Kabaka abajjanjabye enteekateeka eno bagifunamu waliwo ensonga lwaki lulensi tusse okujja wano mwenna mwenna abaamawulire lediyo zonna tivi zonna Obuganda bonna naddala nga tuyita ku mikutu gy'amawulire waliwo ensonga lwaki bubeera wano omulwadde oba avudde wa oba avudde Busoga
oba avudde lango oba avudde guru kabaka asaze wa mujanja bide kitovu wana era bonna bonna ekyo mukiso mulungi baba sagula nkoseze ekigambo kusagula mbwegende nobwegendereza kwange balwali ekirwadde kino bekweka bwekwezi na ye enteka tekeri wano baba sagula ne baba wentambula ne baba leta ne baba tusa wano ne baba janjaba ne baba traininga bintu nga wetubira byokuluka ebyemikono ne baba zayo ati kitu viginzi wala kwaki bakolo nyinzi obutakisanga mudwaliro ddala nga baba bajanjabye ate batuka okuzaala olwo batutegeezeza bazaalira bwere lwaki nga kabaka ave ekitovu tesobola kuva kitovu kakatambulako emyaka ebiri guno gwa kusatu enteekateeka eno giraba emyaka egijja maaso enteekateeka eno guno mwaka gwa kusatu gwe tugenda okudduka emisinde gino mulamyalo nga bwe era nja kutwala okusinza ku programu yo eno ku programu ene nganzi okuva okusinza ku Bukedde TV okutegeeza Obuganda bonna nti omwaka ogwasooka twadduka abantu 1,000,000 eddwa eno tuliwa 1,500,000 Ssaabasajja Kabaka n'asiima naliwa 1,500,000 ne tuddukiramu okudduka 2015 Ssaabasajja Kabaka n'asiima ngalaba tukoze bulungi era n'alyongera naliwa 7,000,000 mu nteekateeka abantu bangamba badduse nga bwe tusuubira 2016 maze okukirangira ekiragiro katikkiro kye yantumye nti era tugenda kusigala wa kitovu era tugenda kusigala wano ndowooza nti nga gavumenti ya Ssaabasajja Kabaka n'obwetaavu bwe tulabye wano tulabye ntujja kwongera okutambula tulabye nti wakyaliwo omulimu ogulina okukolebwa ogw'ettendo gwe tujja okuzimba tusobole okulaba nti gugenda maaso ntaba nti enteekateeka namu simanyi nannyini si bw'anaasiima kiri mu kusiima kwe ayinza okukkiriza omwaka ogujja nti kino tukitambudde emyaka esatu kati ati minisita baka nteekateeka eno kwatagane minisita muno w'ebyobulamu akulage obulwadde obulala akulage ensonga endala nannyini si kyalagira tugoberera bugoberezi awo wenyininyini olinganga bbi ebibuuzo mbadde nsikya kanja kumanya nti fistula fine tumujjanjabye mwina we enteekateeka y'okukwata ku ndwadde endala enteekateeka weeziri kwa obwetaavu bwo bukyali bungi naye nga bwe nkutegeezezza Ssaabasajja Kabaka kyalagira ffe ng'abagabe be tugoberera bugoberezi bw'anaaba asiimye okukyusa mwaka ogujja tujja genda ku kirala ayinza okukeera ku makya n'agamba nti sikoseus ayinza okukeera ku makya n'agamba nti kansa ayinza okukeera ku makya kuba byonna bizibu eri eggwanga lino ng'eggwanga etto erikyakula naye ye nga nannyini si bw'anaaba asiimye muganda wange kitujja okugende nakyo ekiseera kiweddewo mu bwakabaka buno okunenya okwetongozaako embeera okugigonza okugi mu ngeri yonna yonna nga abantu ffe bakola ekiseera kye kino nti pulogulaamu yonna obwakabaka wansi wa Nnamulondo ebeeyanjuddwa obuganda bonna ne bannayuganda bonna abantu ba Kabaka tusaba muvengayo mu bujjumbize mu mukwano tukwasize wamu njagala abantu mwenna mwenna mwewandiise era mwongeremu okutegeeza ba Bukedde abantu bonna bonna bagende ki nannyini nsi bw'abanga asobola okuva mu lubiri lwe mu matulutulu ku ssaawa 11 oluusi guno omwezi gw'okuna gubeera gwa nkuba naye n'avaayo ng'enkuba emukuba olw'abantu be olw'obwetaavu bwe tulabye mu woodi eno gye tulambudde ati ffe baani n'olwekyo abagabe ba Kabaka mu mawanga ag'enjawulo bonna bonna nga sibawuddeemu buli muntu yenna muzikkiriza ye mu mizikiti mu makanisa mu kereziya mukunga abantu ng'ennaku z'omwezi 10 asiimye okukomawo mu kukuza amazaalibwa ago ng'omu ku nteekateeka okudduka naffe ajja kujja atusimbule mujje mu mukwano mu ssanyu abakadde mujje bagambe bajje batambule abakadde abatasobola kudduka omukulu w'eddwaliro n'akulira puloguraamu eno Dr. Moro Muzungu mugambye era naye ayema ajja kutambula ali myaka nga 7 gwali mu 89 jangu osimba akagguko gwe munnanga aliko obulemu jangu n'akagaaliko gwe munnanga aliko obuvuna awenyera mujje ati bwe nkungira awo ate mu abalamu Katonda yandibabonereza bubonereza bwe mugaana okujjumbira ensonga eno kwa nsonga ya mugundu kakati okwewandiisa centers za njawulo tukwagalako bassebo ne banyaba abantu ba Uganda omutwalo gwo gumugoka bwe guti ku nsi kuno ekyo kyokola tekijja kusimibwa ku ekyo kyofunamu oba ekikuweebwa n'ekijja kusinziira ku ekyo kyotoolako okudduukirira alina obwetaavu kye tujja okwebaliza ku ne Katonda kyalaba n'olwekyo ku bugagga bwo bonna bonna bassebo ne banyabo nkwagalako omutwalo ki
Bobango oli kampuni nene tuina che tuchita corporate sponsorship tukwagala ko milioni ezo nga tuleta tent yo nebintu byo nebirala nyori chinjagala okunga abantu bakabaka mwena tuwandisa kubulange mmengo kuchitepe ekikule kyo bwakabaka ku kuwankachi tuwandisa kuchitepe cha New Vision Group bukede kwanga iri sentebe wa fomwagalwa era yakiriza bawandisizeewo tuwandisa ku maduka gabavugiriza abakulu aga Airtel gona mu kibuga tujja kuwandisa ne ku maduka ne ku Post Bank awali branches zaabwe zonna kwana bavugiriza bavudeyo mu nsonga eno twebaza kabaka era tuwewaza nti katika yubwa kabaka batuteerawo ennambika ennungi okuvira ddala waggulu kwa kulu b'ebika mu masaza n'awalala kino kyekiseera abamasaza mwenna abamagombolola mutwegateko mukunga abakulu b'ebika abantu bajje bewandiise mu bungi badduke ng'ogumu ku mikolo gy'okuza amazaalibwa ga Ssaabasajja Kabaka ag'emyaka enkaaga mu gumu egy'obuto abantu ba Kabaka bannayuganda njagala mukolere ensi eno ng'abatali givaako kubanga yaffe naye ate mu kiseera kyekimu mukolere eggulu nga bagenda enkya nga muyamba abantu abali mu bwetaavu nga tukyusa ku bulamu bwabwe ke kabonero ak'obugunjufu ak'omugundu ak'enkukunala era akalabika tweyanza nnyo tweyanzege owekitiibwa gwe ali ku Bukedde TV eyo ebigambo by'owekitiibwa sewali nsonga lwaki mbiddamu okyawa pulogulamu kitiibwa kya Buganda era tukyeyongerayo tova ku Bukedde TV.